Tukyaliwo nnyo nga bulijjo okubanga tukutuusaako mukwano gwange ensonga ezisimba zenkakasa nti weetaaga ozigoberera weetaaga okubanga mukwano gwange bw'otyo ozimanyira ddala osobole okubanga bw'otyo otambula n'ensi mukwano gwange nga bweyefaanana. Good morning, a good evening and a good afternoon mikwano gyaffe abali mu mawanga nga Japan, China bwe tubabuuzaako nti good afternoon, ate mikwano gyaffe bwojja okusanga eri mu mawanga nga ze America abali mu Canada side yawo wonna tubabuuzaako nti good evening, muli mutya, muwungedde mutya mikwano gyaffe abalungi abali side yeyo, katusuubire nti no mukyali fiiti bulambalamba. So tukkiriziganye mala okuba nti nkutwalako munda mu ggwanga erya Germany nga bannansi baayo batuuse okubanga bakoowa kye bayita entalo. Mu Germany tugambye nti bannansi baayo bakooye entalo era ne bagamba omusajja omukulu gwe bayita mukwano gwange Olaf Scholz, bamugambye nti obanga tova mu ntalo jagenda, obanga tova mu ntalo kasajja gw'ogira olutwe lukulinga ng'olwapusa jagenda. Abantu beeyiye ku nguddo mu bibuga ebimu ne batuuka okubanga bayisaamu meseji yaabwe eyolekana to obutali bumativu olw'entalo. Gavumenti ya Germany zeetanudde okubanga bw'etyo mukwano gwange yeeyungamu, zeetuuse okubanga yeegattamu ng'eraga sapooti ey'amaanyi ddala eri abo mukwano gwange abali mu interest y'olukalu lwa Bulaaya. Abantu bano abeekalakaasa njagala nkutegeeze bagamba twagala okulaba nga tukomya nate sapooti gye tuwa eggwanga lya Ukraine n'ebyokulwanyisa bye tuwa Ukraine, sapooti gye tuwa Isirayiri n'ebyokulwanyisa bye tuwa eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri. Era bano basazeeko ekibuga ekimanyiddwa nga Berlin ne batuuka okubanga bakoolinga for a ceasefire between Moscow and Kiev. Lwaki tewabaawo omuntu kusirika wakati wa Russia n'eggwanga lya Ukraine? Lwaki abakulembeze baakuno atemugatta amaloboozi ku ago agaba bagamba nti twetaaga kati lutalo kubanga lugwa omwana Zelensky mu mukaka agende ku mmeeza n'omusajja amanyiddwa nga Putin? Entalo mu Bulaaya ffe tulabira ddala nga tuzikooye. Abasajja bakulu batugambye twetaaga effort to end the Middle East conflict. Abajamani banji bagamba ekiwa musayi bongeddo kikoowa n'ebitundu ebyabaswahaba ebitundu ebyabawarabu, tetusobola kubanga tubye wano naye ng'ekyamazima gavumenti yaffe yemu ku ezo ezituuse okubanga zivujirira. Ate mukwano gwange entalo zino so n'okulaba nga bannansi b'eggwanga erya Palestine bwe batyo bajoonyesebwa ne bayisibwanga oboolyawo ekyokutale, kati bo bagamba nti ekiri mu busobozi bwabwe kwe kutondawo kati ekibeerabeera ekiteekeddwa okubanga kifuuka meseji eri ono omukulembeze gwe tulina wano Chancellor Olaf asobole okubanga bw'atyo yeewalira ddala byonna n'enteekateeka z'okuwaayo ebyokulwanyisa mu Ukraine n'okusapootinga abasajja abayudaaya aziteekeddwa okubanga zikoma. Emitwalo n'emitwalo gigenze ku streets mu kibuga Berlin okubanga ebatono bawakanya enteekateeka zonna n'okwoleka obweraliikirivu about a possible nuclear escalation. Ng'abajamani bano bagamba tetwetaaga kuddamu kubanga tulaba ennaku gye twalaba bakitaffe gye baalaba ne bannyaffe ne bajjajjaffe ey'emyaka ejayita amawanga we gatuuka okubanga gakoleko baana okunenya omusajja ow'eggwanga lya Germany nga bamulabanga ye Shaitani Rajim yatuuka okubanga bw'ati atondawo entalo. Omujamani batuuka obublaminga mu First World War ne bamublaminga mu Second World War. Ebyagubirira bagamba nti Germany ng'eggwanga lyatuuka okubanga ligwa, Germany ng'eggwanga ebyenfuna byatuuka okubanga bisereba nnyo. Kati bannansi ba Germany bano bagamba nti bwe kibanga abakulembeze baffe tebalina bwongo okujjukira ebyafaayo ebyo ne tuuka okubanga tumanya ennaku yaffe ne mwagala okubanga mugituzaamu, wallayi wallayi tetugenda kubanga tubikiriza basajja mmwe. Tugamba tukooye ate oba mukwano gwange tukooye yedde ddala, awo nno mukwano gwange wetukyatuuse olunaku olwaleero. Abasajja bakulu njala nkutegeeze nti rali zibabaddemu ziteekeddwa ebibinja ebya pro peace and left wing groups nga baatandika lunaku lwali lwakuna, naye bw'atuuse olunaku olwajja olwokutaano ekyo ne bakyongeramuko amaanyi, olwo nno nga bayagadde kikwatagane ne kye bayita Germany United Day. Omanyi bayinayo olunaku olwo lwa Germany United Day, nja kubanga neebuuza ku mukwano gwange bayita muzzukulu wa Kayira wangalira Germany asooka mbulire mu Germany United Day ki kye batera okubanga lwakiri bakola. Anti wano babeera bamakinga Unification of West German and Communist East Germany mwaka gwa 1909, anti onojjukira ntumala okuba Germany mu 1905 neyitira n'atuuka okubanga bwatu yeekwata mu byenda. Germany eno njagala nkutegeeze nti abasajja baagigabana buli omu yatuuka okugamba nze nsinza okuteekamu ekinene, omurasha n'abagamba nze nfiiriddwa abajasi olw'okuba omusajja ono okumwogoluza
sirali mbaza kuchalo omurasha na yuza kuruda na alutwalo lwa Germany lwa na aluwamba na aba Amerika ne bagamba ono chale agala kula ya alutwale kwa Germany yonna kati ya Amerika Bufaransa ne Bungereza na bone batu alake tundu tundu ya Germany chitegede omusajja omurasha atuto buvanju oba Germany ya bone batu alako uruda bakule mbele batu Germany ukuva mwana mwe tano paka lukumuru enda chenda lwebakiriza Germany okudda mu kubanga yegata omurasha na abiranga ya wanike chitundu na chireka na aba Amerika weba tunabone bagamba influence ya feku bitundu bine bya West Germany leka tujiveo kati okwega toku kutukwe kuletelelo nako olwa Germany United Day kati wakati mukuza Germany United Day banaboeba alabido kubanga batondo na toku kalakasa kwabwe ogeza ko kubanga basindika message nti mulaba byetu avambye mwagala okubanga mutuza mu kisirani mbaza ku kyalo abekala kasi bakute bipande nga biri ko messages gamba nga peace never again war abamunga bwandise diplomats instead of grenades diplomats instead of grenades kitegedde twagala batesa twagala bantu batunulira nsonga za mirembe twagala bino bya kusindika grenade kuba kuba bantu obubaka obumu lwakiringa bugeza kato kubanga bulaga solid dalite ne bannansi b'eggwanga lya Palestine obumunga bukolinga for an end to occupation terror nti bannange obutugumbuzi ku bafirisoti bulina okubanga bukoma abamu ati mukwano we kubeekalakasa ate bwe babiyita budde obatuuse okubanga buwanika bbendere y'eggwanga lya Russia wamu n'eya Palestine ensi n'ebuuza bano ddala bali ku ki basa basimanye kiki ate kati bbendere ya Russia muwanika yaki nga temuwanise ya Ukraine waliwo bbaana ezimu ezibadde ne mu lulimi olurussia waliwo ezibadde mu Ukraine n'ezibadde mu Germany era nga ezimu kuliko friendship nga bakiwandise wansi wabadde bbaana ezimu nga buwandise ebigambo evumirira omusajja gwe bayita Olaf Scholz ono e chancellor w'eggwanga lya Germany era nga bamuwandiseeko nti ono bombu chancellor bombu chancellor wuno bombu chancellor kwegamba ebiri mu ggwanga lya Germany batayi bange so eno gye tuli mukwano gwange wenna akya tugoberedde so kati abasajja bakulu njagala nkutegeeze mukwano gwange okusiza ku mawulire agabannaffe aba Doshwell banonno batugamba nti kituufu mu bitundu ebyenjawulo ng'oggyeko n'ekibuga Berlin embeera y'emweno bwetyo mukwano gwange erabiddwako wabula wano nga tulaba abamu ku bantu abasobodde okubanga mukwano gwange beeyinga mu kino ky'ekibiina ekimanyiddwa nga BSW Sahara Wakngat Alliance ekyanambulira muziku wa Kayire ng'ekiba kipronounsingamu naye nga batugambye nti bamu ku abo mukwano abasindisa ababede ne batendinga nate mukwano gwange arwale zifananako nga zino mulimu abakyala boogera ebigambo bingi abatusokolinga for talks with President Putin to resolve the conflict I find it so annoying when people is come at us with their big moral saying you can't talk to Putin for more reasons olina jana ya kugamba sembo tetusobola kuogera ne Putin mbu for moral reasons abantu bafo owoza moral reasons kisirani mbaza kukyalo abakyala bavuddeyo banayafuzi munda mu ggwanga lya Germany nga bagamba bano betu